Namuwambye buwambi. Eh, jingira mwana tatutegere mu nyumba temuba kuba wange batunamunyonyolera baweeru bweyingira obadde ki Gwanga tetumanyiiwo. Oba tetumanyiiwo gwe tulabanga era wewamuweewo kati nze nzunga empaka gwoguddeko ye mwana gwoguddeko ye mwana kali jangu tunalabye Otandise byewalabyeko eyo. Tunanyonyolera eyo nze Zakayo yali mutuka nze simanyi owe zino sista pancho mojo. Wano neyisinzira ne basiye. Kwaki gwe yingira Ze zino batulagira sayidi ze. Tewali buzibu yingira twetwelobeko nze Zakayo mwana. Bannange. Nsanyusa obbalaba. Ba emunange mwana. Era ssebo muzeeyi. Munange yono yennyini Zakayo. Era ssebo. Naye nga zisinze Zaakayo. Oba mubuzi mubadde munoonya ani muvaawa? Anti ffe tuli sikwe Zakayo omutabani wa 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 Lugumu namugumu. Sibangako Zaakayo. Oba amannya abaana bakyusa amannya. Sibangako Zaakayo. Ye bamuyitaani. Kati eh, ono bamwigwani. Nze bampita Kiwanuka. Naye era beebo Kiwanuka Kiwanuka Zaakayo osangayo wali jjukira kitaawo nali simuma. Kasooke mpitire wano. Agenze kugula ki? Tuleetera byakulya byakunywa. Ono Yo, taata naye kiki kyakulawo? Eyo firiji kiki ekyo kyajjamu ebyokulya? Mazima bampe kutampeko. Nze nakugamba owange batulekamu nga byabazuka katono nnyo bwekati katono nnyo. Kati akuba obungi. Ate oli muzungu. Taata oli muzungu. Omuzungu anya katono. Akatane. Muzeeyi naye kati muvudde wa mulenzi? Omusajja n'amwasa amatu. Ani naye nange being the accommodation of accommodation and the people you come hey go. Eh, nsanyusa okubala naye kino sikiraba. Sibalabangako. Yamala akisiŋŋaana. Mubadde muddawa naye muzeeyi? Oba mubuzaabuziddwa? Taata tetubuzaabuzibwa. Naye Omanyi sibamanyi ne mu kika ewaffe sibamanyi sibalabangako sibamanyi amakumanyi mulenzi. Nange mutuufu mbadde Yatwerabira bwerabizi Zaakayo. Nze muzeeyi sikulabangako. Gwe kusoose okulaba nga munkonkona wali. Sikulabangako. Bakapiira naye ate nga amukubye nnyo. Tugende gye tubadde tuyita. Agenda kuteeba naawe omusajja mugambe bagenda muteeba naawe wuuyo alobye nnyo omusajja wuuyo bagenda muteeba omusajja giteebamu bannange agenda giteebamu nfudde naawe. Ii, kakeeto naye bano nga beeru nnyo bano nga beeru nnyo. Bazungu bali biri ku TV abadde alaba. Bazungu be bazze nno be Eh, Eh, mama ndabye beeru bulala. eh. Ate matu ebadde Tugende gye tuteekeddwa. badde njoloseza uwa gyetuteekeddwa okulaga busiru gwe. Waza. Ate omupiira ene ekintu nga kinene kiri mwana wange. Kintu nakikubira abaana balabe Abaana obwana balabe ebifaananyi. Ekintu kintu kyaba nange nno nina bwezityo ssatu. Naye eki? Ekyo ekintu Eki? Eyo TV tetulina yadde n'emu. Eyo TV etivi oku TV. Eh. Gwe badde olina kiriwo. Mbadde ndowooza ati era dde munange munange oyo nyoko mulwadde yalwala ebbina ennaku kati ezo Maama we ssatu. omumanyi. Eh, nyina Maama we we. omumanyi. Wange Nyoko maama wange nga tali kuno. Anti era gyeri gye tuvudde. Ludda wa? Ebuswago. Nze ndi wekakumiro yewaffe. Omwana yagwira ddala eddala. Ate eddalu. Ndi wekakumiro. Kati era kituufu kyoyogedde. Kugwe naye waliwo eyagwa eddalu. Nga ndowooza ku ffembi kuliko omulalu. Ate nga ye ye gw'osanze wano Mm. tasobola kuba nga ye yagwa eddalu. Kati ali Kati awo simanyi nange. Gundi kimbowa negendereza musiru gwe, njagala obeere mwenkanya. Bambi simanyi. Njagala obeere mwenkanya, saala kumanyira amaka mweze maka ga mwana gwange. Ono mwana wa mwanyinaze ng'ozirako manyiro nzigoola. Wamma taata okuva ebule ne ono omusajja yeesimba eno ente eziri eri zitaayaaya. Ono si kakeeto. Waawo. Ono. Owewaffe. Oli alunda ente za ki? Olw'okuba bambala ekyo kifaananyi. Eh, in Taata tugende. Just a photo. Eh? Nti kifaananyi bufaananyi. It's just a photo. Munnange tubulanye tubulanye ate nkuze nkuliridde Nemwengezaako sika ebifaananyi byammwe mwenna sibategeera. ono ono mwana wange Nange sikulaba. ono kimbowa. Nange Olabika oli mutuufu. Ono kimbowa kati nze kita nze kujjawo ddala oli mwana wa mwannyinaze. Nyoko yatulwalako mugaba, nyoko yalwala mugaba, mugaba mpozi bulwadde mugaba kyagamba Yalwala kigere. Yalwala n'asowoka olulimi. Saba tugende. N'alwala yalwala ekirwadde kati omwezi mulamba politics. Kuba kati muzeeyi Amuluma. Yalwala ki? Politics amulumidde emyezi kumpi ena. Politics ebyobufuzi. Muzeeyi kyannyonnyola nze mukadde Politics byabufuzi. mukadde wange Taali talina wadde wamuluma era mmwe mubuze bulungi nnyo mwandiyanguye ne mufuluma n'okufuluma. Taata Njagala tugende, genda. tugende. Ate ogenda bagenyi otuleke wano munna. Owaayi sooka onnindemu katono. Owange sekwasa bintu by'abantu oli musiru obadde ki? Wamma taata nze ate ate Ebyomulya sirina buzibu. Naye munnange. Naye nga mubuze. Mubuze. Owange niye obadde ki mwana wange? Obadde ki? Waki tonneegendereza? Taata ki ekisoko? Munnange banne ekyakugamba kati nnyoko lwaki wamuleka otyo ttayo? Wamuleka nnyo ttayo. Yamuleka wa? Mubadde mu maka g'abazungu ne muyitirira nammwe. Twakumpeeko wentenekera. Mubadde mu maka g'aba ne muyitirira bannange ez'obusubi. Ono omukazi yazaala. Mulabika Mbadde naye mubuze. egundi gy'emimwa gye si mibi. Emimwa gye si mibi munnange. Nnyoko yalina emimwa nga giringa ekipaapi. Nnyina wona yalina eki naye baaba omukazi mwagadde. Mundabyeko mwebale. Ekyo kijjayo. Kifaananyi kifaananyi. Owange kati teraako ku ku byebuwangwa ebyobuwangwa. Nze mbadde njagala Njagala byabuwangwa nga babasi ali nekugamba njagala byabuwangwa bannange mumulowooza mulowooza kati amagezi Muzeeyi amasannyalaze gajja kukubira. amasanyu ganga kankuba gatya. Amasannyalaze I have been warning and being the warning of umeme. I can be the umeme. Kibono mubuli. Nkoze masannyalaze emyaka kati esatu. Wali musiru naye musiru gwe. Nkoze masannyalaze emyaka kati egenda. Oteekako obuteesa ebyobuwangwa. Manyi ng'obigambo ebyo. Omuzeeyi ajja Zaakayo nja kukuba. Sibamanyi. Teekako Mugenda ebirala kufiira wano. wano nga sibamanyi. Oteekako ebyobuwangwa. Mugenda kufiira wano nga Ebyobuwangwa sibamanyi. ebina ennono. Muzeeyi, muzeeyi ogenda kufiira wano amasannyalaze gakube nga sikumanyi. Leka gwe Mugenda naawe. kundeetera obuzibu. Tuteekako byabuwangwa. Mugenda kundeetera obuzibu muzeeyi wange. Eno Batumukubiriza. sooka olindeko owange kunkubira ndulu ati. Muzeeyi wandifuuye. Why you looking your